embeera eri mu ggwanga tenyuma yadde n'akatono. Bulubalumbe lwakoze bubi nnyo okujja, naye tusaba Mukama luzeeyo gye lwava. Njagala okwogera ku situation kati eriwo mu Uganda, omukulembeze w'eggwanga okuvaayo n'ayimiriza public transport, taxi, omuli ne boda boda, n'atufalasira wakiri okutambulira ku bugaali. Kubanga kakati agakatonda njogera nga nabbi wa Katonda, kiki nasazeewo nze okwogera amazima, oba munsiba munsibe. If you love me, love me. If you don't love me, leave me alone. I don't care. Njogera amazima nti kino ekyakoleddwa kitusindise mu coronavirus asinga n'oli coronavirus. Nate n'omuyita korona korona okiwulidde. Kubanga kakati omuntu ekisookera ddala ekyobulabe ekibulimu, abaana bano abatalina yadde ekyokulya badde beeyiiya, abeeyiyo bweyiya, bagenda kulumba ennyumba z'abantu ekiro, bagenda kutemula abantu. Wakati gavumenti erina kye yagambye nti bakkiriza emmotoka ezitika kago, kakitegeeza emmotoka etisse obumonde, emmotoka etisse kasooli, emmotoka etisse lumonde okuva mu kyalo emuleeta Kampala, naye egenda kuyita mu nguudo nga namuŋŋoona. Naye ngu abantu abali awo namuŋŋoona bamaze ennaku ezo satu nga tebalaba kyakulya, bawulye emmotoka eyita naye ng'etisse kago. Agakatonda mugulu abantu bagenda futuka mu nnyumba zaabwe balumbe emmotoka bagisaleko banyagulule ebintu ebyo. Eriza mpozi nga gavumenti enegamba buli mmotoka egenda kuteekako ki? Abasirikale. So nga kati fiya y'amaanyi n'eteekeddwa mu ggwanga, gavumenti tusabye eveeyo ekendeze ku fiya gyetadde mu bantu. N'atali mulwadde obulya nga batandiseddwa obulwala simanjimba, n'atali mulwadde olw'okutya okungi ennyo okuli wano, n'atali mulwadde obulya nga batandiseddwa okukola ki? Muweeseemule kati n'akuliraanyi akubirawo simu nimba okukulula kubadde kwaffe kyovola banze oba bansiba bansibe. Njogera amazima, Uganda Africa tetulina coronavirus. Nsumba oba towabize eggwanga tetulina coronavirus oba bansiba bansibe. Nabbi yakulabikidde, manya Katonda yakulabikidde, muli kitegeera luvannyuma nemanya nti yiga yali ayogera mazima. Ensi erintegeera tetulina coronavirus, kankuba kyokulabirako. Nina ekibuuzo, bagamba Rwanda erina kati abantu ana oba mubameka? Mubabiri, ana mwomu. Rwanda yeyasooka Uganda okulipootinga ekirwadde kya coronavirus nti bafunye owa coronavirus e Rwanda. Apo tuna Rwanda lwaki tewali yali afudde? Oyaga kungamba nti Rwanda erina treatment esinga Italy, Rwanda erina treatment esinga China, lwaki tewali yabadde kufa? Ono senyiga waffe gwe tukuliddemu, emibiri gyaffe gyamanyiira omulwanyisa, kati bali bazungu. Byetulya sibye balya. Kankubuuza ekibuuzo, abaana bannayuganda tulina bangi mu nsi z'ebweru, China, Italy, America, London, Abu Dhabi yonna ne mu Dubai. Ate gye businga okuba obungi mu bannayuganda ani eyabadde okufa mu bali ebweru? Coronavirus lwaki nkugamba nti tumulina, tetumulina? Gwe bayita coronavirus endowooza gye tumulowoozaamu amaanyi gaayo ye ssenyiga waffe wano, yattanga Lubyamira, yattanga bajjajjaffe ab'edda. Kogabane kuga gavumenti njagala eveeyo ekendeze fiya eri muki. Nze sikigaana naye nze ekyo kye njogedde, nze ngamba tetulina coronavirus. Kino nze sikirinaako nti bwannabbi saga kukwayiza Katonda wange, naye ate erudda ne mu bunnabbi nayo ŋŋendayo nembikulirwa, tetulina coronavirus. Gavumenti oba Afirika, abazungu baatutaddemu fiya ey'obulwadde obubajooga. Nze nali South Africa n'endwala maleria, eddwaddo lyonna ekapitawuni nelineetooloola bannanga lwadde maleria bonna kuganga balaba kipya okulwala maleria. Bwe naddewa ne Uganda ne bantuyitinga nempona,
Ne yedi na lindo zoba ngenda nakufa. Simanyo chirabe chintu echo. Echo musimanyi symptomu okolola ngakafuba teka kutoka. Ane tetoka na wana makogo. Tetuchidwana mbijo nebofuna senyi bero soka kolola ngechifuba tichinakula. No kolola ngatechikutuka ne tunywa bikabuti bya fimidaga bino ne chigena na chukula. Ne chita notani ko kuba locate. Zero kiti, najukutoka. So katika fia, eyo nsaba abantu mwenye muri mekuera diki dira. Baba kwa corona virus wali.